Habe mikwano mkama feiva ziwe. Mkama eva le atutusiza kuna kuruwa lero. Atuchariba la mtu mudize chitibwa na matendo. Njaga la kweba za mkama kuruobula mungu wa fefe na. Norwe chisacha tutadeko kubange chisacha chibera chipia ulikumacha. Njaga la kweba za mkwano kwa fatega bulirunaku okubanga tuso ulo kugabani ranga wa mwe chigambo cha katonda. Mkama akumpere omukisa. Era akuo omutima okuyaya na kumutima guo. Nakulurunji nakulwa sande nge nakuzo mwezi abiri mwezi ogwa September kibadde kisa kya Katonda okubanga tukyali balamu kubanga mazima ddala bw'otunuulira gye tuvudde bw'otunuulira mu biseera ebiseera ebya February, March, April, May tebyali byangu. Tebyali byangu mazima gennyini era nze kugamba ngo otunuula n'ogamba Mukama. Mukama omwaka guno nga gutabuse, omwaka nga guli abantu, omwaka guli mukulya n'owulira, ejindi bafudde bitaano, ejindi bafudde lukumi, ejindi kugama ne batandika okuba nti baziika kirindi, omuntu takyasobola nakulaba ku muntu we nga afudde. Kugamba omuntu nga omuntu kasaba mutwala mu ddwaliro nga tewabeera yadde newankubadde agoberera. Okitegeera nga tewali agoberera owulira buwulizi yafa ne bamuziika oba tannaba kufa akyaliyo naye bannange kibadde kisa kya Katonda okusigala nga tukyali balamu. Bannange tulina okuddizanga Mukama ekitiibwa n'amatendo kubanga bimugwana bambi abaddewo ku lwaffe atwagadde atulabiridde atuliisizza atunywesezza ate ng'ovudde ku kyokufa ne tugenda mu kaseera aka lockdown. Akaseera ka lockdown bannange kubanga abantu abamu tukola mmere ya leero herwe tukoze lwe tulya naye akaseera ka lockdown nga teri kufuluma teri ki naye era still ekisa kya Katonda kisigala nga weekiri okuba nti kitulabirira okubanga twasigala tulya nga twasigala tunywa kwegamba ekiseera ekigamba kakibadde kisa kya Katonda ab'emikwano. Katonda afe tumudize ng'ekitiibwa n'amatendo kubanga yalina pulaani ennungi eri obulamu bwaffe. Ebyaffe byonna bimanyi ky'ovola nti tolina kweraliikirira. Bw'abanga Bayibuli egamba nti bw'abanga asobola okuliisa ennyonyi ezitalima naye ate ggwe mwana w'omuntu gw'akeera n'ogenda n'opatikana okusobola okuba nti nno oyiiya ekyokulya onoonya akawogo. Bw'abanga asobola Mukama okulabirira ennyonyi ez'omu bbanga ezitalima naye ate ggwe. Naye ate ggwe agenda kulabirira, agenda kujjanjaba, agenda kuwonya. Katonda ffe kugamba tajjanja takoma kujjanjaba bujjanjabu wabula ye muwonya. Ate ekyenjawulo ekiriwo nti yasindika omwana we, yatuma omwana we, naye ate omwana we ge yatuma aina amannya abiri amakulu ennyo amannya abiri amakulu gamba two names nga nkulu nnyo ye bulamu ye kuzuukira. Amannya ago abiri ye bulamu ye kuzuukira. Kati gwe waba wasenga bulamu ate nga ye kuzuukira osobola otya okuba nti nno ate ofa oba osobola otya okuba nti ogwawo kubanga Petero yagamba omulema gwe yasanga ku lujje yatulanga ku lujje olulungi. Bayibuli mwogerako nti Petero bwezaali sawa ez'omwenda ez'okusaba baali bayingira mu yeekaalu waliwo omusajja eyatulanga ku lujje olulungi bambi ng'atulawo naye nga newankubadde ng'olujji lwalinga lulungi naye yatulangawo okusabiriza. Kati bwe yali akyasabiriza ku olwo olunaku teyamanya nti ekyamagero kye kizze. Abantu bayingira era bamuwa ekikumi ne bamuwa ekikumi ne bamuwa olwataano ne bamuwa ebibiri bwe batyo ekinusu ne bamuwa yakapapula bwe batyo ne bagenda nga bamuwa bwe batyo naye ne wajja Petero ne munne abatume abo ababiri bwe batuuka ne bamutunuulira n'abatunuulira ne kugamba ye ng'alowooza nti bagenda kukola ki bagenda muwa akanusu nga bali abalala bwe bakoze ne bamugamba Petero n'amugamba ntunuulira n'abatunuulira
Naba gamba feza, na imamu gamba nti feza neza busirina. Petri ya gamba nti feza neza busirina. Na yeche nina chienkuwa. Mulinya lya Yesu Kristo mwana Katonda omunamu. Mulinya ya Yesu Kristo omunazaale sitambula. Amangu ago, ebigere by'omusajja yazali wanga mulema. Nga obuguru bwali bwakunziba, bwali bwefunya. Nga tebuliimu maanyi yadde agasituka yadde agatambula. Amangu ago Bayibuli egamba nti omusajja n'atoola amaanyi. Obuguru ne obwali obuguru ne gafuuka amagulu agaddala n'atoola amaanyi era n'asituka n'atambula. Bayibuli egamba n'ayingira mu yeekaalu ng'abuuka ng'atendereza ate no yeekaalu zedda zaalinga nga bw'olaba kwegamba nga baalinga bawombeefu nnyo nnyo era okubuuka n'okutendereza kwegamba kyali kive nnyo nga toyina eteeko olijjawa okubuukira mu yeekaalu n'okutendereza. Naye oli omusajja teyabijjukira era teyabi kwegamba amateeka tegaamukwata. Katonda ng'akoledde ekyamagero osobola n'okuvugira mu wanuwe naye nga ogiyita tuwe. Katonda ng'akoledde ekyamagero osobola okugambya okuvugira mu wanuwe nga gw'ogiyita tuwe ngoloza nti edda evuga amagenda n'amadda. Songa ate wanuwe kati Katonda yakolera omusajja ono ekyamagero okuyita mu basajja bano ba Petero nga bamugambye nti feza ne zaabu tetulina naye kye nnina kyenkuwa mu linnya lya Yesu Omunazaaleesi situka otambule. N'asituka n'atambula. Kati mbadde nkugamba eyo yonna natuuseeyo nti omuntu ky'alina kyakuwa. Kati Yesu bw'abanga ye bulamu era ye kuzuukira. Nga Yesu Mukama waffe ye bulamu ate nga ye kuzuukira ajjawo okufa, ajjawo endwadde, abaawonye endwadde, kugamba ajjawo ebisiraani, ajjawo ebikoligo, ajjawo amabanja, kubanga ye bulamu ate ye kuzuukira. Era nina essanyu olunaku lwaleero nti agenda kukolera byonna. Agenda kukolera byonna kabaka wa bakabaka kubanga mwesigwa. Ate bw'asuubiza talimba. Katonda affe si mwana wa muntu okwejjusa newankubadde okulimba. Alabirira ekigambo kye okukituukiriza. Katonda waffe alabirira ekigambo kye okukituukiriza. Kati kyekyo kye mbadde nkugamba nti nno kyalina kyakuwa. Agenda kuwa obulamu. Kubanga yeye bulamu. Agenda kuzuukiza gye wafiira. Kubanga yeye kuzuukira. Agenda kujjayo gye wasiraanira. Kubanga yeye bulamu azaamu. Bw'abanga ne Petero yamuwa amaanyi ago. N'amugamba nti kyennina kyenkuwa. Petero yalina Yesu. Naye njagala nkukakase nti bw'obeera ne Yesu, bw'obeera ne Mukama waffe Yesu, byonna oba obirina. Bw'obeera ne Mukama waffe Yesu, byonna bye weetaaga, obeera obirina. Obulamu bwe weetaaga, buli kimu, omukisa gwe weetaaga, buli kimu, obeera okirina. Gwe ky'oba olina okukola kiri kimu, kwe kubeera ne Mukama waffe Yesu. Mukama aba njagalira era bempeera omukisa. Kale mbadde njogera ebyo ebigambo byonna nga njogera ebyo n'ebigambo nga nkusaba oyite mukwano gwaffe oyanirize mukwano gwaffe ku page era abali ku page mwenna mbaaniriza nnyo Mukama abampeera omukisa abapya tubaaniriza nnyo bamembers bonna bonna tubaaniriza nnyo era ntuuse okulamusa okuva mu Word of Salvation Ministries International nga nkubaleetedde okuva mu Word of Salvation nga babalamusizza babaagala nnyo tubaagala nnyo tubasabira era tuyimiridde ku lw'omubiri gwa Kristo. Tuyimiridde ku lw'ekisa kya Katonda ate tweyama okubaweereza mu maanyi ne mu mwoyo omutukuvu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Kale leka twebaze Katonda omulungi Taata omwesigwa Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata tukwebaza Mukama, tukusinza, tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa. Mukama tukwebaza Taata nate n'olunaku lwaleero.
Nkwebaza mukama gwakola ebyekisa. Nkwebaza mukama kitange tata gwakutula enjegere. Nkwebaza Katonda afe gwateme kuba tali kubo. Nkwebaza Katonda afe mukama gwe tata gwe bulamu era gwe kuzukira. Kabaka waba kabaka oli munene oli mukuru oli wakitiibwa mukama kitange kubanga oli bulamu era oli kuzukira Katonda afe mukama. Olunaku lwa leero tata afe nsaba Katonda afe mu service eno mukama. Omoyo wa mukama leka awambe leka afuge mu service enu afuge eryo mukyala awuliza service enu afuge eryo mwami awuliza service enu mukama aberewo abereke ebyenjawulo byakola mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu abereka abakazi n'abasajja bazukiza mukama abereka abakazi n'abasajja bawo obulamu mukama abereka emirimu gyawo obulamu abereka mukama kitange tata amakubo gateekamu obulamu tata waffe alete promotion alete increment azukize ebyafa akole ebyekisa webale mukama webale tata waffe wegulumize tata era werage n'ekitiibwa ky'omukama webale mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye amiina gamba nti amiina nga sikulaba oyogera gamba nti amiina mukama mulungi era mukama mwesigwa ate talwisa kye yasuubiza takirwisa njagala kwebaza mukwano gwaffe eyasiiba wiki ewedde twasiba enaku zaffe ssatu yali Wednesday twatandika Wednesday ne tumaliriza ku Friday twasiba enaku zaffe ssatu twatandika ku Wednesday ne tumaliriza ku Friday na ye mukama mwesigwa nga tusiba Katonda akutule enjegere era abeeko n'ebiyinja byayiringisa abijewo tusobole okuzuukira mukama mwesigwa era bangi abafunye obujulizi bangi nze baba ntandise dda okubumpa ba inbox bamanyi oku inboxinga ne bampa obujulizi mukama si mulungi asigala mulungi asigala mwesigwa kale tusome Bible tugenda kusoma mu Yokana Yokana esula ya kumi n'emu mbadde nkusaba oyite mukwano gwaffe muyite mugambe pasatedi yatuuse dda n'emmere yaffe y'omwoyo n'omugaati ogw'obulamu mugambe nti yatuuse dda mugambe natuuse dda ku peji yaffe kwetugabanira ekigambo kya Katonda ekitalina nfuufu tukisomera ddala direct mu Bible mukama akumpeere omukiseera kunjagalire Bible egamba bweti mu Yokana esula ya kumi n'emu tugenda tandikira hano ku linyiriro lwa 17 Yokana esula ya kumi n'emu tugenda kutandikira hano ku linyiriro lwa 10 tugenda tutandikira ku linyiriro olusooka kale tutandikira ku linyiriro olusooka lwa kuba obudde bwaffe awo waliwo omuntu omulwadde Lazaro owe Besaniya mu mbuga Mariamu ne Maliza muganda we mwe bali Mariamu oyo eyasiiga mukama afa amafuta n'atanya ebigere n'enviiri ze zeyalina mwanyina Lazaro yali alwadde awo bannyina abo ne bamutumira nga bagamba nti mukama waffe laba gw'oyagala alwadde naye Yesu bwe yawulira n'agamba nti obulwadde buno si bwa kufa wabula olw'ekitiibwa kya Katonda omwana wa Katonda abe n'ekitiibwa olw'obwo naye Yesu yayagala Maliza ne muganda we naye Yesu yayagala Maliza ne muganda we ne Lazaalo awo bwe yawulira ng'alwadde n'ayosaawo ate ennaku bbiri mu kifo kye yalimu ate n'alyoka agamba abayigirizwa nti tuddeyo e Buyudaaya abayigirizwa ne bamugamba nti labbi kaakano abayudaaya baali basala amagezi okukuba amayinja ate gy'obodda Yesu n'addamu nti
esawa ezemisana si 12. Omuntu bwatambula emisana teyesitala kubanga alaba omusana ogw'ensi eno. Naye omuntu bwatambula ekiro yesitala kubanga omusana teguli mu ye. Yayogera bwatyo n'alyoka agamba nti mukwano gwaffe Lazaalo yeebase naye ngenda okumuzuukiza. Awo abayigirizwa ne bamugamba nti mukama waffe oba yeebase anaazuukuka. Naye Yesu n'agamba naye Yesu yayogera kukufa kwe naye bo ne balowooza nti ayogera kukwebaka okwotulo. Awo Yesu n'alyoka abuulira lwatu nti Lazaalo afudde. Nange neesiimye ku lwammwe kubanga saaliyo mulyoke mukkirize naye tugende gy'ali. Awo Tomasi ayitibwa Didumo n'agamba abayigiriza banne nti naffe tugende tufiire wamu naye. Olw'17 awo Yesu bwe yatuuka n'asanga nga yaakamala ennaku 4 mu 5. Naye Besaniya yali kumpi ne Yerusalemu nga sutadyo 15, ndoza nga mayiro 15. Abayudaaya bangi baali bazze eri Maliza ne Maliyamu okumukubagiza olw'amanyinaabwe. Awo Maliza bwe yawulira nga Yesu ajja n'agenda okumusisinkana, naye Maliyamu n'asigala mu nnyumba. Awo Maliza n'agamba Yesu nti mukama wange, singa wali wano mwannyinaze teyandifudde, era kaakano mmanyi nga byonna by'onoosaba Katonda anaabikuwa. Yesu n'amugamba nti mwannyoko ajja kuzuukira. Maliza n'agamba nti mmanyi nti alizuukira ku lunaku lw'enkomerero. Yesu n'amugamba nti nze kuzuukira n'obulamu, akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu, na buli muntu omulamu akkiriza nze talifa emirembe n'emirembe. Okkiriza ekyo? N'amugamba nti weewaawo mukama wange, nze nzikiriza nga ggwe Kristo omwana wa Katonda ajja mu nsi. Bwe yamala okwogera bw'ati n'agenda n'ayita muganda we Maliyamu Kyama ng'agamba nti omuyigirizwa azze akuyita. Naye bwe yawulira n'agolokoka mangu n'ajja gy'ali. Yesu yali tannatuuka mu mbuga naye ng'akyali mu kifo Maliza kye yamusangamu. Awo Abayudaaya abaali naye ne mu nnyumba nga bamukubagiza bwe baalaba Maliyamu ng'ayimiridde mangu okufuluma ne bamugoberera nga balowooza nti agenda ku ntaana okukaabira eyo. Awo Maliyamu bwe yatuuka Yesu waali n'amulaba nga n'agwa ku bigere bye n'amugamba nti mukama wange, singa wali wano mwannyinaze teyandifudde. Awo Yesu n'amulaba ng'akaaba n'abayigirizwa abazze naye nga bakaaba n'asinda mu mwoyo ne yeeraliikirira n'agamba nti mwamuteeka wa? Ne bamugamba nti mukama waffe jangu olabe. Yesu n'akaaba amaziga. Olwo Abayudaaya ne balowooza nti laba bw'abadde amwagala. Naye abamu ku bo ne boogera nti omuntu ono eyazibula amaaso ga muzibe w'amaaso teyayinza kulobera ono kufa. Awo Yesu bwe yasinda ate munda mu ye n'atuuka ku ntaana yali mpuku ng'etekeddwako ejjinja kungulu. Yesu n'agamba nti mujjeewo ejjinja. Maliza mwannyina w'oli eyafa n'agamba nti mukama wange, kaakano awunya kubanga
ya kamala ennaku nya. Yesu namugamba nti sikugambye nti bwono kiriza onolabe ekitiibwa kya Katonda. Awo ne bajjawo ejjinja. Yesu nayimusa amaaso waggulu nayogera nti Kitange nkwebaza kubanga wampulira nange namanya ng'ompulira bulijjo. Naye njogera kulw'ekibiina ekinneetoolodde bakkirize nga ggwe wantuma. Bwe yamala okwogera bw'ati n'ayogerera waggulu n'eddoboozi ddene nti Laazaalo fuluma ojje. Eyali afudde n'afuluma ng'azingiddwa mu mabugo amagulu n'emikono n'ekiremba nga kisibiddwa ku maaso ge. Yesu n'abagamba nti mumusumulule mumuleke agende. Awo Abayudaaya abo bangi ab'omu Buyudaaya abajja wa Maliyamu bwe baalaba bikyakoze ne bamukkiriza, naye abamu ku bo ne bagenda eri Abafalisaayo ne bababuulira Yesu by'akoze. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa. Nsomye nno okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lunyiriri olw'abiri mu omukaaga. Zonna zisomye n'enziwalabula. Mukama Yesu yebazibwe nnyo. Story ekwatagana ku musajja gwe bayita Laazaalo. Laazaalo yali mukwano gwa Yesu. Era Bayibuli egamba nti ono mwannyina yayina bannyina babiri. Yayina Martha ne Maliyamu. Naye mu ntandikwa Maliyamu yasisinkana Yesu. Maliyamu ono gw'olaba yali yeetunda. Naye bwe yasisinkana Yesu ebyokwetunda n'abivaako n'abireka n'abyesonyiira ddala n'akyuka n'atandika okugoberera Mukama waffe Yesu. Era ne bamwagala nnyo famire. Era yandibanga Maliyamu ye ya introducinga Yesu mu famire muno. Famire yayimu abantu basatu: mwalimu Maliyamu, mwalimu Martha, mwalimu ne Laazaalo. Baalina abawala babiri omulenzi omu. Baalina mwannyinaabwe omu nga bamusuubiramu ebintu bingi. Naye Bayibuli egamba nti olwatuuka obulwadde ne bumukwata. Obulwadde bwe bwamukwata, mukwano gwabwe Yesu yali taliiwo. Era bonna bajuliza, Martha ne Maliyamu bonna boogera ne bagamba nti singa Mukama waffe wali wano. Buli omu agamba, singa Mukama wange wali wano mwannyinaze teyandifudde. Noono naye bw'avaayo n'ayogera, singa Mukama wange wali wano mwannyinaze teyandifudde. Buli omu nga abawala nga bwe bali ababiri, buli omu agamba nti mwannyinaze teyandifudde. Kwegamba obulumi buli omu yali abuwulira. Buli omu teyawulira nga bulumi nga famire, wabula yawulira obulumi olwo buli omu ng'awulira obulumi nga mwannyina. Era ne bamugamba nti singa wali wano mwannyinaze teyandifudde, buli omu nga bwatyo bw'ayogera. Kakati ono omukyala ono Martha ye yasooka okusisinkana Mukama waffe Yesu. N'amugamba, Mukama wange ozze, mukwano gwaffe ozze, naye twakutumira nga mukwano gwa alwadde, mukwano gwa Laazaalo twakutumira nga alwadde, nga akyali mulamu naye nga ali bubi ne tukutumira, naye n'olwayo. Kati mwannyinaze yafa. Kati Yesu bwe yawulira ebigambo ebyo, Martha bye yamugamba, n'amugamba nti kati olw'abirimu esatu Yesu n'amugamba nti mwannyoko ajja kuzuukira. Nkwegamba ng'ayina obukakafu munda mu ye nti mwannyina wa Martha agenda kuzuukira. Naye nga Martha yali yawulirako nti waliwo okuzuukira ku nkomerero, okw'enkomerero. Kakati kyatamanya nti okwo okuzuukira Yesu si kwe yali ayogerako. Yesu yali ayogera ku kuzuukira okuliwo okw'amangu.
Katinga ye mathaloza nti okuzukira wekuline kwekulio kwenkomerera. Yesu namugamba nti mwanyoka ajja kuzukira. Martha namugamba nti manyiti alizukira kukuzukira kwolunaku olwenkomerero. Yesu namugamba nti nze kuzukira. Namugamba nze kuzukira. Bulijjo tokimanyi, bulijjo tambula nange nenga tokimanyi nti nze kuzukira. Namugamba Martha bulijjo tambula nange nenga tokimanyi nti nze bulamu. Nze bulamu, nze kuzukira. Nalyoka mugamba nti na buli muntu mulamu akkiriza. Akkiriza nze talifa. Nagamba nti ne wankuba olwabiri mu ettaano Yesu n'agamba Martha nti nze kuzukira n'obulamu. Akkiriza nze, owulira, yagamba akkiriza nze. Akkiriza ekigambo kya Mukama waffe Yesu. Akkiriza ab'emikwano okukkiriza mu lugendo luno lw'obulokozi. Okukkiriza kukulu. Kubanga bangi abaali bagoberera Yesu naye nga tebamukkiriza. Bangi abaali bagoberera Yesu naye nga bamunoonyamu kumusala bigambo. Ayogedde ki? Era bwe tubadde tusoma wano mu layini eyanamu omukaaga, agambye nti naye abamu ku bo ne bagenda ne babuulira Abafalisaayo ne bababuulira Yesu by'akoze. Nga bangi abagoberera Yesu naye nga banoonya kusala misango. Era bangi abamugoberera ne mwekyo ekiseera naye nga kye baagala kunoonya mistake evudde wa. Azuukiza atya omufukulu ku ssabbiiti? Azuukiza atya omufu awunya? Azuukiza akwata kugamba? Bangi baali bagoberera naye nga basala emisango. Kakati kyekyo kye mbagambira bulijjo nti mu kkanisa, mu kizimbe kye gye tusinziza, totunuulira ng'omuntu n'olowooza nti nno ali kulu kwegamba ky'okkiriza kyakkiriza. Totunuulira ng'omuntu n'olowooza nti ky'okkiriza kyakkiriza. Waliwo abalala nga bo Yesu bamwagalako kya magero, olumala okukifuna n'atambula n'agenda. Waliwo abajja mu kkanisa nga bazze kufera, olumala okufera n'atambula n'agenda. Waliwo abazze mu kkanisa nga babagamba mu kkanisa waliyo obuwala bumodo, nga banoonya kugamba nga sitaani abatumye anoonya banaasuula. Waliwo abajja mu kkanisa nga anoonyayo abalenzi abaalokokedda kugamba nga anoonya banaasuula. Kakati bangi abagoberera Yesu naye nga tebakkiriza. Kati kya mutawaana nnyo okugoberera Yesu naye nga tokkiriza, kubanga kireetera ebintu byo okufa. Kireetera ebintu byo okufa, naddala nga ogamba nti ogoberera Yesu naye ate nga byakola kugamba nga toyina kukkiriza, mundamu ggwe toyina kukkiriza. Kubanga abakazi bano baatumira Yesu ne bamugamba nti mukwano gwo ali mulwadde nnyo, mukwano gwo ali ku ndiri, mukwano gwo ali bubi. Yesu n'abagamba nti obulwadde bwalwadde si bwakumutta, si bwakufa. Naye olw'okuba nti tebakkiriza, baaleetera ne mwannyinaabwe okufa so nga teyandifudde. Kati olw'okuba nti tokkiriza oleetera ebintu byo okwonooneka, kubanga okukkiriza kwagaana. Oleetera embeera yo okusajjuka, kubanga okukkiriza toyina kukkiriza. Okukkiriza kukulu nnyo mu bulamu bw'omwana wa Katonda, mu bulamu bw'omulokole. Okukkiriza kukulu nnyo. Era Yesu n'amugamba Martha, n'amugamba nti nze kuzuukira era nze bulamu. Nze kuzuukira era nze bulamu. Baali nga bakkiriza naye nga balowooza nti ayina waakoma. Katonda waffe takoma. Katonda waffe tosobola kumulimitinga. Tosobola kugamba nti kino akisobola naye kino takisobola. Ye Katonda waabo bonna abayina omubiri abuuza waliwo ekinema.
Yagamba nze katonda wabo bonna abayina emibiri mu Yeremia. Nze katonda wabo bonna abayina omubiri. Waluwe chinema. Waluwe chisobolo kunema. Oloza katonda asobola okulemwa okuwa omwana oba abaana. Oloza katonda asobola okulemwa okugula olubuto lwo n'ozaala abaana. Ne wankubadde nga be medical doctors boogedde. Yes, basobola okwogera byonna bye boogedde bireke. Balina eddembe. Omuntu yenna ayina eddembe lye. Naddala abo ababisoma. Buli omu ayina eddembe lye okwogera kyonna ky'akoze eki kyonna kye yasoma era ayina eddembe okuwandiika n'okubako sitampu n'agamba nti siriimu tawona n'agamba AIDS tawona nga yo omuntu bw'atyo virusi ne bagamba virusi teyina akawuka ka virusi tekayina ddagala bwe kakukwata kiba kiwedde tekasobola kuwona bwe batyo bo bwe balowooza era balina eddembe okulowooza bwe batyo n'okuba mu sitampu n'okola ripooti yonna yonna okusinziira nga bwe bakwekenneenyeza nabagamba nti neyo bamwekenneenya yenna yenna ne bekenneenya ne bakola ripooti ne bagiteekako sitampu ne bawunzika nti endwadde Yobu gy'alwadde yakumutta era Yobu n'abagamba nti byonna bye mumanyi nange mbimanyi virus tebeera na ddagala buno bubakitiriya bwe bubeera n'eddagala naye virus tesobola kubeerako ddagala byonna bye mukola bye mwogera byonna tubimanyi naye zino laboratore z'omu nsi ze zikola zikugamba mukeberedde mu zino laboratore ez'omu nsi naye laboratore ey'omuggulu buli ddagala weeriri buli ddagala weeriri ate akulira laboratore ey'omuggulu agamba nti nze katonda waabo bonna abalina omubiri waliwo ekinema waliwo ekiyinza okunema waliwo ekiyinza okulema katonda Yesu baamutumira ne bamugamba nti mukwano gwo alwadde mukwano gwo gw'oyagala Laazaalo alwadde anatera n'okufa naye n'abatumira n'abagamba muddeyo mubagambe nti Laazaalo obulwadde bwalwadde si bwakumutta kati bo baalabanga mufu nga ye Yesu alaba mulamu kubanga yabagamba obulwadde bwalwadde si bwakumutta kati nabondoza nga bajjuliza ne bagamba nti gundi yagenda okufa bwati bwe yatandika era gundi yagenda okufa bwati bwe yatandika bangi aboogera bwe batyo nti gundi yagenda okufa bwati bwe yatandika naye Katonda ayagala kulaga ekitiibwa kye mu mwana we Katonda asobola okulaga ekitiibwa kye newankubadde nga omukyala bwati bwe yatandika n'okufa n'afa omwami n'asigalawo nga yakkiriza ng'agamba sigenda kufa Dawudi yagamba nti sigenda kufa ngenda kubeera mulamu ngenda kujulira obulungi bwa Katonda naye omusajja we yayogereranga ebyo ng'ali mu dduka ng'amagye ga Sawulo gamuyigganya ng'addukira mu nsiko ensiko erimu ensolo enkambwe ezisobola omukwata nezimuyuza niye yayogera n'agamba sigenda kufa ngenda kubeera mulamu ngenda kujulira obulungi bwa Katonda era olunaku lumu Dawudi yayimirira n'ajulira obulungi bwa Katonda omusajja yali ayigganyizibwa ng'ali kudduka nga kati yali ku namulondo ya Isirayiri ajulira obulungi bwa Katonda ab'emikwano tukkirize ekigambo kya Katonda ne mukama waffe gwe twakkiriza tumukkirize nti ye bulamu ye kuzuukira olunaku lumu ogenda kuwa obujulizi ripooti ey'abasawo gye baakola ogenda giraga obagambe nti bannange abasawo baagamba bwe bati ku musaayi gwange baagamba omusaayi gwange tegugenda kubeera mulamu baagamba gulimu AIDS ate omala obalage ne ripooti endala obagambe nti ziizino ate abasawo be bamu
beba chekinze ne bagamba nti kino tebakirabanga kubanga obulwadde bwe nalwala si bwakunzita wabula bwakugulumiza kigambo linnya lya Katonda. Ab'emikwano, waliwo embeera zituukawo nga si zaakukutta newankubadde ng'oyigganyizibwa naye nga si zaakukutta wabula nga linnya lya Katonda lirina okugulumizibwa ng'ekitiibwa kya Katonda kirina okugulumizibwa nga kirina okugulumizibwa. Kati ekyo ekimu kyatuuka ku musajja ono gwe bayita Lazaalo. Lazaalo kyamutuukako, Lazaalo n'afa. Lazaalo n'afa, bannyina bagwamu okukkiriza, Lazaalo n'afa. Era be bamu ne bamukwata ne bamuyingiza entaana ne bamuteeka mu mpuku ne bassaako n'ejjinja. Kati ye Yesu bwe yategeera nti no Lazaalo afudde, yagamba abayigirizwa be nti Lazaalo no yeebase. Nabeera sitiiru olw'okuba nti ebintu babirabira mu mubiri. Manyi kibi nnyo okulabira embeera yonna mu mubiri. Embeera yonna olina kugirabira mu mwoyo. Lw'osobola okugiwangula buli lw'ogirabira mu mubiri eba ekuwangudde. Kubanga Yesu agamba nti si bwe kitiyo eri abantu naye eri Katonda byonna biyinzika. Kati kibi nnyo okulabira embeera yonna ng'ogirabira mu maaso gano agagwamu ettaka. Kubanga bw'ono olabira mu maaso gano agagwamu ettaka n'okufumuyitiriza n'obwongo bwaffe buno ng'obw'abantu ogenda kulemererwa. Naye ate bw'ofumiitiriza mu bwongo nga bw'ofumiitiriza mu mwoyo n'oggyamu amagezi go. Bible tugamba bweti mu Proverbs chapter 3 verse 5 ne 6 negamba nti lean not on your understanding. Teweesigamanga ku magezi go. Tegambye nti no ba professor temwesigamanga ku magezi gamwe. Tegambye nti abataasoma temwesigamanga ku magezi gamwe. Wabula egambye teweesigamanga ku magezi go. Oba wasoma, oba tewasoma. Oyina bye wasoma well and good. Kirungi wasoma. Naye waliwo Katonda ayina final say. Waliwo Katonda ayogera ekisembayo. Waliwo Katonda agamba nti ayina report, ayina plan, ayina plan esembayo ku bulamu bwo, ku bulamu bwange, ku bulamu bwaffe. Ye agamba ki? Abasawo boogedde siri mutawona naye ono Katonda ono, ono bulamu, ono kuzuukira, ye agamba ki? Bo bano bagamba nti Lazaalo afudde naye nga ono Katonda ono bulamu kuzuukira agamba yeebase. Ripooti tezikwatagana. Bano bagamba nti afudde ono agamba yeebase. Bano bagamba nti afudde ono agamba nedda yeebase agenda kuzuukira. Era bwe yatuuka n'abuuza mwamuteekawa. Mwamuteekawa, mwamuyingizaawa, mwamuziikawa. Kubanga ye amanyi nti mulimu obulamu munda mu ye. Ab'emikwano, embeera yonna keeyogere. Ebireekaana byonna kabireekaane. Naye olina obulamu munda mu ggwe. Olina obujulizi munda mu ggwe. Omulimu gwa Katonda kwegamba paati eri esoose ey'okufa gireke ebeerewo. Kubanga ripooti esemberayo ddala Katonda yagenda okugikola. Ate bw'anaagikola tewali wagenda giwakanya. Bw'anaakola paati eyo ey'okuzuukira tewali wagenda kugiwakanya. Kubanga bw'agamba nti ye ate ani ayinza okugamba nti nedda? Bw'agamba nti mugyeko ejjinja ani ayinza okugamba nti nedda ejjinja tetujja ddijjawo? Bw'agamba nti akuyingiza abaddeko wakusimba mu kampani gy'akusimba ogenda okole ani ayinza okugamba nti ani ayinza okukulemesa okukola? Kati Katonda bw'asalawo n'agamba nti kakukulembere. Ate abalogo beebaki? Abalogo kye ki? Omulogo kye ki? Kati Katonda ayina
ya ina final semu buli nsonga yonna. Kati mukulwala no kufa kwa Lazaro kunu. Olaba nti byonna byabaawo nayenga waluwa ripoti esembayo. Kati togwanga mwama nyinoga manze byange byakoma. Ebyange anze na sidana. Abantu omusanga anze na sidana. Anze nze byange byagana. Anze byagana bitya. Wawulira kono mutonzi wo ngamali awunzi saga mati byagana. Bwabanga tayogera nga ani ayogera? Eh? Ani ayogera? Bwabanga tayogera nga? Eh? Professor yasoma yabisoma busomi. Ne waluwa laboratory zeguru. Waluwa laboratory zeguru. Eh? Zinezo musire kazogere na ye waluwa laboratory esembayo eyomu guru abe mikwanu eyomu guru waluwa anonyereza ono womu guru waluwa ina plani eriyomu la mubuo era plani ya Lazaro ya tukirida mukama afe kasaye ya ingira wo na wagama nti yebase webase. Na bagama mumburi lewe mwamuteka wa. Nga buba laba mulambo gunya. Nga mukama afa laba Lazaro. Eyeba se. Abe mikwanu. Awa ensinga bwe kulaba. Egulu sibwe likulaba. Egululina jeriraba. Egululina bomusajjo omuwanguzi. Egululira bomukazi omuwanguzi. Egululira liraba ensi ekulabanga omugumba. Egululira banalongo. Egululira bamama wa mawanga amangi. Ensi yatunulira Sara mukyala wa Ibrahimu. Ngemutunuliranga omugumba. Amaze emyaka n'emyaka nga tazaala. Netunulira Ibrahimu nga eraba omusajja abagumba omusajja n'omukazi abagumba naye nga yo eggulu ensi bwetyo bweraba naye nga eggulu eriraba taata w'amawanga amangi eggulu nga liraba maama w'amawanga amangi naye nga wano ku nsi bw'obabuuza abaana obuuza abaana bo baluwa nga tewaliiwo yadde n'omu nga taliiwo ne bakaddiwa nga tebalina yadde n'omwana n'omu naye nga eggulu lyo ligamba abo be maama w'amawanga amangi taata w'amawanga amangi kati eggulu lirina kye liraba lirina kye likulabako era mu budde bwakyo kigenda kutuukirira kati lekera okugwa maamaanyi n'okulininga on your understanding kukutegeerako. Okwesigama kukutegeerako, okwesigama ku birowoozo byo, okwesigama ku birowoozo by'abantu. Lazaro, Yesu yali amulaba nga ye Lazaro, eyeebase, naye ng'ensi, ne baganda be bonna, n'ekibinja ekyajja okungubaga, bonna nga bamulaba nga mulambo, omulambo ogwateekebwa mu ki. In fact nga balaba mugenzi yagenda dda. Yagenda tachagasa. Naye nga Yesu yamulaba nga yebase. Nga Yesu amulaba musajja wamanya agenda kola emirimu. Nga Yesu amulaba kwegama Yesu alina kyalaba mugwe. Kiriza nti Yesu alina kyalaba mugwe. Ekintu ekyo kyalaba mugwe kisabire pulaani eyo gyalaba mugwe gisabire esobole okutuukirira gikkirize mu bulamu bwo gisabire gikkirize mu bulamu bwo esobole okutuukirira muyambeko naye ogikkirize newankubadde nga Yesu teyeetaaga buyambi bwaffe naye okukkiriza kwaffe kukulu kubanga olaba Mariamu bwe yajja era still nagamba Yesu ekigambo kyekimu nti singa wali wano mwannyinaze teyandifudde ekyo kyaleetera Yesu okusinda mu ye yasinda nagamba naye bano abantu bulijjo babeera nange lwaki tebalina kukkiriza lwaki tebalina kukkiriza bulijjo babeera nange bulijjo balaba abantu abazuukira bulijjo balaba ab'emikwano tulabye bingi naye lwaki tusigala
tukyalimu obwa Thomas. Tulabye ebintu bingi Katonda byakoze, naye era still ne tusigala nga tukyalimu obwa Thomas. Nusigala ng'era tukyawakana. Nusigala ng'ogamba Katonda akolera bali, Katonda akolera bwabi, bali abakolera bali lwaki? Fenna tuli baana be, fenna tuli baana. Fenna tuli baana. Ekyokuba nti nosoose mu nnyumba ng'obadde n'abaana bo kkumi, n'osooka n'ogulirako abaana babiri ebiteeteeyi, abalala omunaana n'oba nga tonabagulira, tekitegeeza nti togenda bagulira. First of all, oyinza okuba nga okyateekateeka, okyapima sayizi zaabwe. Okyapima sayizi zaabwe olabe bano ddala ddala basaanidde sayizi ki gye balina okwambala ey'engatto, sayizi ki gye balina okwambala ey'engoye. Naye kati ggwe n'oddaawo kubanga bagulidde, mami yagulidde, mami yagulidde gundi era nze tanjagala, era agulira gundi. Nedda ayinza okubanga ayina ensonga, abadde ateekateeka, abadde alaba gundi bwe mugulira ekiteeteeyi kino kinaamusanyusa, gundi bwe naamugulira engatto eno eneemusanyusa, gundi engatto eno eneemutuuka. Okitegeera? Kati gwe oddawo n'onyiiga, era gundi yafunye simanye yafunye raumu yagifunye. Naye nga osanga Katonda gwakuteekerateekera kawundo, kati gwe ofuna akasajja ku mutima kubanga gundi yafunye raumu. Naye nga Katonda akupulaningira benzi, nga ayina byakupulaningira, nga ayina enteekateeka ye gy'alina, agirina. N'agamba nti omwana wange ono nti okusinziira nga bwe bamusekeredde, okusinziira okusekererwa kwasekererwa, tasaana lawumu, tasaana kawundo, asaana benzi, asaana BMW, okusinziira nga bamujereze nnyo, okusinziira okujeregebwa kwajeregeddwa, tasaana kayumba katonotono, asaana eriyumba erinene, tasaana kalimulimu, asaana omulimu oguliko ne benefits. Kubanga bamuduulidde nga bwogedde nga bwe yasiraana takyalina mirimu, nga basese. Kati Katonda ayagala kukwasa ekintu ekinene, naye ate n'oddaawo, era nze Katonda kyanjagala, era nze ne mbitawo byendabi alabika yansiimulamu, nze yansiimulamu. Abantu obasanga nze yanneerabira, Katonda yeerabira. Nga yeerabira atya? Ng'akwerabira atya? Katonda tatwerabiranga. Naye okukkiriza kwaffe nako kwamutabula, kubanga kugamba okukkiriza kwalagawa. Wayina ebirooto kati wabivaako, n'ogamba nze ebyo ebirooto nze nabye, ekyo nakiggalawo, ekyo nakiggalawo, kati kanjiye birala. Lwaki wakiggalawo? Kubanga wasuula okukkiriza. Kubanga wasuula okukkiriza. Bayibuli egamba nti Yesu n'asinda mu mutima, n'asinda mu mutima, ndowooza ng'agamba abantu bano ku bintu bye baali balabye, ku bujulizi bwe nnali nkoze. Kubanga oyo Mariyamu, Mariyamu ono mwanyina wa Lazaro, yalina emyoyo egyali gimufugiraku, yali malaaya. N'amugobamu omwoyo gwa malaaya. Ebintu bingi Yesu bye yakola teyakoma bikolera mu famire yoka, wabula yali abikoledde mu Buyudaaya bwonna. Ne still ne basigala nga tebalina kukkiriza nti Lazaro asobola okuzuukira. Ebintu bingi Katonda byakoledde. Jjukira w'oyise, jjukira embeera gy'oyisemu, tebadde nyangu. N'oba nga still ne kaakati okyali mulamu, lwaki tokkiriza nti n'ebyo ebisigadde yagenda bikolera? Lwaki tobaamu n'okukkiriza nti ebyo ebiriwo agenda kugamba ebyo ebikukaabya, lwaki tokkiriza nti ekyo ekikaabya Katonda asobola okiyingiramu n'akitereeza? Lwaki tokkiriza nti amabanja agakaabya asobola okugayingiramu n'agasasula? Bw'abanga yawaayo obulamu bwe n'afa, ky'ogamba obulamu obubwe bwali ky'ogamba ebbanja eriryo lyali lisinga obulamu obubwe bwe yawaayo? Tokkiriza nti Bayibuli egamba nti Katonda bw'atyo bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we? Ky'ogamba nti nno ebbanja eriryo erikubanjibwa ddene nnyo okusinga omwana gwe yawaayo.
Chogama nti dene nyo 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 okusinga omwana gwe yawayo. Chogama nti echechetago cho chinene nyo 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 okusinga omwana yawebwayo ku lwaffe. Baibe gama nti Yesu nasinda mu mutima. Yesu nasinda mu mutima obutakiriza bwaffe. Businzisa Yesu kugama awuliranga mbutufu. Tetuli grateful. Tetusima. Kubanga okukiriza kwa tulema. Nti kugama tubusabusa. Okubusabusa kwaffe kunyiga Katonda. Kugama kumunyiza. Kumunyiza na gama na yaba ntubano dala dala kuchienkoze. Kubienkoze kubirunji bienkoze chinochoka. Na yena gundi kubienkoze kumusai gwe, omusai gwe jukida. Oyinza no kubanga exiwo nga yali mulwadde. Negwe no gena no testing no veranga goli negative. Na ye kubiakoze ebyo byonna chogamba tasobola kukolera mbaga. Chogamba tasobola kuwa baana. Chogamba tasobola kuwa mulimu. Tasobola kuwa mulimu. Yagamba maliza. Na mugamba na yochimanyi nti nze kuzukira. Nze kuzukira. Era nze bulamu. Ne wa unabuli muntu nti Yesu namugamba nti nze kuzukira era nobulamu akiriza nze ne wankubadde nga afudde aliba mulamu. Nagamba nti na buli muntu omulamu akiriza nze talifa emirembe gyonna. Agambye na buli muntu omulamu akiriza Mukama waffe Yesu talifa talisirana talirekebwawo talifa emirembe gyonna. Gundi ogenda kuzukira. Wona we wafira mumbera yonaje wafira mu oba wa kicheche abawo oba kwakugoba ku mulimu oba kicheche akufako oba baliyo ye yafa ogenda kudamu ozukire ogenda kudamu yona walwa awantu je walingo subuli anekati nga tocha sola nakuli nyayo kubanga tocha ina ne ticket osanga walingo subula China nenga kati nezigula ticket tozirina. Nga nezigula ticket tozirina. Tosobola kulinya kugenda yo. Katonda asobola kutemere kubo nozukira. Katonda asobola kuzukiza. Katonda asobola kuzukiza amakubo go. Nodamu nosubula. Bine bya Lazaro byali biganye. Byali bikomye. Ebya Lazaro byali bikomye. Abe mikwano. Ense sobola kukoma. Naye ekigambo kya Katonda tekikoma. Ensi yo esobola okuziika n'ekuziika n'emikwano egyali gikumanyi ne gikuziika ne bagamba waawo oyo yafa oyo ebibye tewakyali. Naye si bwe kiti eri Katonda. Yesu Katonda bwe bulamu. Katonda kwe kuzuukira. Aba kuzika beso nyue tunulira Katonda. Tunulira Katonda agenda kuzukiza mulinya lya Yesu. Agenda kuzukiza ebibye byafa. Kiriza ebibye bigenda kuddamu obulamu. Kiriza ogenda kuddamu obulamu mulinya lya Yesu. Kiriza ogenda kuddamu ogenda nabana wa agenda kuddamu obulamu. Byonna bye bakukebedde baleke bakebere. Baleke bakebere. Byonna bye boogedde baleke babyogere. Nze nange babinjogerera. Nze ekiseera kyatuuka ne bangamba yuterasiyo ya kujjamu. Era bwe bangamba we batyo nti yuterasiyo ya kujjamu. Mmengawo webangambira nti uterasiyo ya kujjamu. Nemba gama nti ab'emikwano abaana bange bakyali ku ssomero. Ebiseera ebyo baali bakyali mu secondary schools abasinga nga abamu bakayingira secondary school
bwe batyo ne mbagamba nti kati bali mu bisulo bonna bali mu bisulo naye ne mbagamba nti watya nga ngenda mu theater ne sidda nga mugenzo okunzija mu uterus ne sidda kubanga ne mbeera gye nalimu yali nzibu nina omusaayi mutono obulamu butono pressure linga pressure high blood pressure nga buli kimu kinneetoolodde kati bwe bajja ne bampa ripooti ne bangamba nti tugenda ku nti ekisingako bakujjemu uterus ne mbagamba naye mumanyi ekyo nja kikkiriza naye musooke mumpe obudde nsooke nzireyo waka ninde abaana bange bakomewo okuva mu bisulo mbalabeko waakiri at least omutima gwange gukakkane kati ne bakola ripooti yaabwe era ne bansiibula n'enzira ewaka bwe nadda ewaka ne ŋŋamba mukama ne mugamba okimanyi nti nzeyo sigenda kuddayo sigenda kuddayo mweyo eddwaliro sigenda kuddayo era okuva n'olwaleero mukama ndi wano mu maaso go oba onomponya mponya bw'oba tomponye era nze ŋŋenda kufiira mu maaso go naye njagala nkutegeeze abaana bange nga mugamba mukama ne mugamba okimanyi nti abaana bange bakimanyi nti ndi mukazi mukkiriza era bakimanyi nti nsinza ggwe ate wayogera noŋŋamba nti ogenda kukola ekigambo ekijja ne mugamba ekigambo ekijja ogenda kikola nga bamaze kunzija mu uterus ekigambo ekijja olikikola nga bamaze kunzija mu uterus mukama mukama ne mugamba mukama bago ne nkabirira katonda ne mutunuulira kati ne ntandika okuba nti luli nali nga njagala nnyo ogenda mu malwaliro buli kaseera amalwaliro ne ntuuka ekiseera ne mugamba mukama kati ndi mu ddwaliro lyo kubanga lye erisinga obukulu kubanga bano bakebedde ne bakebera ne bawunzika abasawo bawunzise era bakoze ripooti yaabwe ne njijjayo ne njimugamba mukama ripooti yino bagikoze nnene era byonna byonna nga bwe babikebedde nze kugamba sibuusabuusa ntegeera yaabwe kubanga bwe batyo bwe bategeera kaakati eno ye ripooti ey'omu nsi nga bwe bagikoze ne mugamba kati gwe yiye eruwa mukama wagamba okola ekigambo ekijja ripooti eyiyo nayo yeetaagisa ensi ekitegeere bano ne bano bennyini abakoze ripooti bamanye nti si be bannanyini si bwe boogera ekigambo ekisembayo ne mugamba mukama yogera ekigambo ekisembayo ne mugamba mukama wayogera n'ogamba ogenda kukola ekigambo ekijja ekigambo ekijja kikole saawa etuuse ripooti eweddeyo yonna yonna uterus bagambe bagenda gijjamu kati kola ekigambo ekijja ne mwesibako amazima gennyini obulwadde bwagenda bukakkana mpolampola ne ŋŋenda nga ntereera mpolampola waayitawo ndooza emyezi gyali ng'ebiri ŋŋenda okuwulira nga ntandika okulwala nendwala neŋŋamba ba kiki ekindwaziza ate nzireyo mu malwaliro gano naye ng'ate ku mulundi guno ndwadde musujja nga gwe gunnuma ŋŋenda okutuuka mu ddwaliro okulaba gundi gayina nga ŋŋamba ng'oyina bebi mu lubuto ne mugamba bebi ate natandika okutandika okuba nga niŋŋanga atakkiriza ate nga mukama yaŋŋamba agenda kukola ekigambo ekijja aye nange nentandika okuba nga abuusabuusa ne mugamba ne gayina okimanyi nti gwogamba okuba nti nyina bebi mu lubuto omwana wange asembayo ali mu siniya fo agenda mu siniya fo agenda kukola siniya fo ne mugamba omwana ali agenda kukola siniya fo ali 15 ne mugamba okimanyi ekyo gayina naŋŋamba omwana oba ali 30 oba 50 oba 13 oba 15 nze simanyi wabula kyemmanyi nti oyina bebi mu lubuto era bebi wa wiikisi 11 neŋŋamba wabula mukama kwegamba nenkomawewaka ne mugamba wabula mukama okola ekigambo ekijja okola ekigambo ekijja nga bwe wakyogera bwotyo bwekituukiriza era okuva n'olwo nakomawewaka ne mbagamba bannaye nyina mirako mu lubuto abaana ne baŋŋamba kiki ne mbagamba nyina mirako mu lubuto era okuva n'olwo
ne nkola ki ne tute ne tandika kuteka teka mira kuwane baka mira kuwane baka ne tandika kuteka teka kanoko nanga twogera nga tumulaba wali ne nga chali mu lubuto okuva ku weeks 11 nga tulaba mira kuwali Katonda nakirabirira nakituukiriza ne kakati mira kuwali agenda kweza miaka mukaaga mu January wali naye nga Katonda kugama reporti zonna zagwayo zagwayo ne basalawo ne bagamba nti kati uterus evemu naye nze nanga reporti nenjitwala maaso ga Katonda ne mugamba Mukama reporti yino abasawo gye bakoze kubanga ba medical doctors balungi nnyo bajjanjaba bajjanjaba naye Katonda ye nanyini kuwonya bwe namutegeeza ensonga zonna Katonda n'akirabirira n'akituukiriza kiri ekigambo ekijja kubanga nali olunaku olumu nali bubi naye ne mpulira eddoboozi lya Katonda nga ligamba nti ŋŋenda kukola ekigambo ekijja kati eddoboozi naliwulira ne mpawa muka naye nga ndi bubi nnyo naye ng'eddoboozi lyogedde nti ŋŋenda kukola ekigambo ekijja kati bwe nawulira ekigambo ekyo ne kireeta obulamu munda mu nze era bwe kyaleeta obulamu munda omanyi wabeerawo ebiseera ng'oli ku kisenge naye wabeerawo ekigambo nga kize nga kize ekigambo kisobola okujja naye nga tekijjidde muntu abantu bonna wabula nga kijjidde ggwe omuntu akkiriza olunaku lumu Yesu yali ayita Bayibuli egamba nti n'ekibiina ekinene kyali kimugoberera n'asisinkana Batimayo emabbali w'ekkubo mutabani wa Timayo Timayo bwe yamuwulira omusajja Bayibuli egamba nti yali muzibe w'amaaso naye nga amatu magule naye nga amaaso mazibe ne Bayibuli egamba nti ekibiina ky'abantu kyali kijja kimugoberera naye kyamugoberera naye nga tewali agamba nti bannange nze obukino oba nsonga yange gundi Batimayo n'asinzirawo n'agamba nti nze ku mulundi guno Yesu bw'abanga ayitidde nze ku mulundi guno sisigala kyekimu era ku olwo Bayibuli egamba nti Batimayo eyali omuzibe w'amaaso n'azibuka kati mbadde nkugamba nti olunaku ekigambo kiyinza okujja kati ng'ekyolwaleero nga kijjidde omuntu ogu akkiriza so nga ate kisobola kujjira abantu ffenna nga tukkiriza naye Katonda alinda oba anoonya omuntu omu akkiriza nti Yesu ye bulamu era Yesu kwe kuzuukira omuntu ogu gw'anoonya atuukiriza ekigambo kye atuukirize ekigambo kye anoonya omuntu ogu agamba nti no nze alyoka atuukirize ekigambo kye kati olunaku olumu nkugambye nali bubi naye ne mpulira eddoboozi nga liŋŋamba nti ŋŋenda kukola ekigambo ekijja ekigambo ekyo ne kimpa amaanyi ag'okugenda mu maaso ne era buli lwe nabeeranga ng'embeera etabuse nga mujuliza ne mugamba Mukama wagamba okukola ekigambo ekijja wagamba Mukama okukola ekigambo ekijja wagamba Mukama okukola ekigambo ekijja era namujuliza ne mugamba Mukama bagamba batya nti banzijja mu uterus nze wagamba tugende tuzaale twale nga sina na mwana wa bulenzi ne mugamba olwo mbeera njaze nina abawala abalungi wampa abawala abalungi ab'amagezi kati neetaaga abalenzi ne mugamba Mukama neetaaga abalenzi ne mugamba tebasobola kuzijja mu utera gwe wagitonda era gwe wagitonda nezijjukira omukazi omusunamu sunamite a sunamite woman ali mu bassekabaka omukazi oyo yagende ewa nabbi n'amugamba nti jjukira nagamba nti nze tonsabira mwana
Naye no wa no gama nti tuba ko nti tuko kukoze bulungi na enyumba yange kukoze bulungi ne no muduwo kati omwana guwansabira una afudde afatia muzze mu obulamu uno Bible gama nti obwakabaka bwa Katonda buwaguzibwa ababutwala babutwala lwamani Hujo some mu Yokane sura ya 10 Yokane sura ya 10 ne moli nyidiri Yokana is it Yokana Luka sura ya 10 ne mu I think Luka Kandabi Luka esura Luka Indako Linda ko. Linda ko. Echa wandikwa chogiranti. Obwakabaka bwa Katonda buwaguzibwa. Ababutwala babutwala lwamani. Okuva ku mulembe gwa Yokana. Yesu yennyini yachogera. Nabaga nti okuva ku mulembe gwa Yokana. Okuva ku mulembe gwa Yokana obwakabaka bwa Katonda buwaguzibwa n'ababutwala babutwala lwamaanyi tebabutwala lwa kugayala wabula babutwala lwamaanyi kati omukazi omusunamu yagenda n'amugamba mukama wange gwe kennyini mukama wange gwe wangamba nti nakugamba nti tompa mwana tonsabira mwana ngagamba nabbi no naye nonsabira omwana kati omwana wuna afudde era yamugamba jangu omuzemu obulamu kubanga guwa munsabira nze nali nteredde nga nabivaako sirina mwana naye nojja nogamba nsana omwana n'omutuwa mu nyumba yange n'omwami wange kati omwana afudde omukazi n'alemera ku nabbi najja n'akwata omwana n'amutwala mu lumu gye baali bamuwa kubanga ku nyumba yaabwe nabbi oyo musunamu baali bamuwaako ennyumba bamuwaako prayer room bamuwaako ekisenge ekya waggulu ekyokusabiramu nabbi n'asitula omwana n'amutwala mu kisenge ekya waggulu ekyokusabiramu n'atandika omusabira paka lwe yaddamu obulamu kakati ekintu kyo ng'okyetaaga oba ng'okyagala lekerawo okuggwamu amaanyi kisabire paka lwe kinaddamu obulamu lemera ku Katonda paka lwanaakuzuukiza oba lwanaazuukiza omukisa gwo oba lwanaazuukiza amakubo go Katonda waffe oyina mulemerako paka lwanaazuukiza ebibyo nange namulemerako ne mugamba mukama wayogera n'ogamba nti ogenda kukola ekigambo ekijja era ekyo ekigambo kyanzizaamu amaanyi ne kinsindika buli lwe najjukiranga ne ngamba nti mukama yagamba kukola ekigambo ekijja mukama yagamba nti agenda kukola ekigambo ekijja ensi egenda kukiraba olwo ng'ensi eyogera omanyi boogera ensi eriwo okwogera naye newankubadde ng'ensi eriwo okwogera ogwo gwe mulimu gwayo ensi eyogera Katonda n'akola ensi ekoma bukomi ku kwogera Katonda n'akola bano baayogera ne bagamba nti Lazaalo afudde bo baayogera ne baziika n'okuziika Katonda n'ajja omwana wa Katonda n'ajja n'azuukiza kati ensi esobola okwogera esobola okukola ripooti yonna esobola okukola byonna n'okwogera byonna byeyogedde naye Katonda yalina final ripooti Katonda yakola ripooti esemba Katonda ye mukozi ye akola bukozi ye talina buddobo bwawolokoso ensi esobola okuwolokosa naye Katonda affe tawolokosa akola bukozi mukwasa ensonga eyo ensonga gimukwasa lwaki ogwamu amaanyi ensonga gimukwase Katonda affe awulira alaba na buli kimu tewaliwo kisobola mulema Katonda tewaliwo kimulema
ye katonda nkugambye yayogera n'agamba nti nze katonda waabo bonna abalina omubiri waliwo ekiyinza okunema waliwo ekisobola okulema katonda waliwo ekisobola okulema katonda katonda tewaliwo ekisobola mulema mukwasa ensonga zo mugwe mukwasa ensonga zo olabe ensonga zo zijje mu mugundi zijje mu masanganzira kubanga obadde ozikwasa gundi n'ozikwasa gundi n'ozogere wa gundi gundi nagenda n'azitimba abalala bazitimbye abalala bazifukagama bazinywereddeko obuugi abalala bazinywereddeko amalwa abalala kugama bazifudde ekyokuzanyisa naye nga nsonga ki kubanga wazibakwasa zikwase katonda zikwase katonda katonda yayina ensonga kugwe katonda byonna byomukwasiza ekintu ekisooka katonda alina okusaasira bayibuli egamba nti ajjudde ekisa n'okusaasira alwawo okusunguwala ayanguwa okusonyiwa katonda ajjudde ekisa n'okusaasira bwe kituuka ku kusaasira akulina mukama waffe yesu yatunuulira bano abaana bannyina ba Lazaalo n'awulira ennaku yabatunuulira nga baabadde ne mwannyinaabwe omu yekka yabatunuulira nga bazadde bonna baagenda famire yasigalamu abantu basatu omulenzi omu yekka gwe babadde naye avuddewo n'atunuulira n'asaasira katonda ajjudde ekisa n'okusaasira agenda kusaasira mu mbeera yonna gy'obaddemu agenda kusaasira mu mbeera ebadde ekunyigiriza agenda kusaasira akyuse bw'akusaasira bw'atunula n'asaasira takuleka kyekimu abalala bonna basobole okutunulira ne bajja nti bazze kubagiza nga bano bwe baali bazze okubagiza bajja ewa Martha ne Maliyamu nga bazze okubagiza bazze kusaasira naye nga kyekyokka kyebasobola okukola ki kyekyokka kyebasobola okukola naye katonda asaasira n'okola n'akola mukwasa ensonga zo byonna agenda bitereza ab'emikwano sigenda kusukkawaawo naye mbadde nkusaba oyambale okukkiriza nti ebintu byo byonna ebyafa bisobola okuddamu obulamu yambala okukkiriza nti byonna ebyafa bisobola okuddamu obulamu kubanga Yesu Kristo ye bulamu ate ye kuzuukira twekwase Katonda ono twekwase Yesu Kristo obulamu ne kuzuukira byonna bigenda kuzuukira era ffena byonna bigenda kuba birungi mukama abampeera omukisa era abanjagalire omukono gwo guno ogwa ddyo ogwa kono guteeke mu kifuba ne guno ogwa ddyo guwanike waggulu oyatule ebigambo bino gamba a Yesu wange nkwebazizza olw'ekigambo kye mpulidde era nkwebaza olw'ekisa nkwebaza olw'obulamu n'okuzuukira kati mukama nsaba onsaasire era onsonyiwe olw'okubuusabuusa era nkukwasa obulamu bwange nga sikakiddwa nga nsaba obutuukirivu era njatula n'akamwa kange nti ndokose olunaku luli mukama ng'oyita abalonde bo ng'amannya gange gali mu kitabo ky'obulamu weebale Yesu weebale mukama amen kale okoze bulungi okuba nti oyatudde obulokozi kati kankusawa oteeka emikono gyo mu bbanga nkusabire naye era tugenda kusabira wamu katonda omulungi taata omwesigwa mukama mulinnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu mukama nkwebaza olw'abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi abatudde obulokozi kabaka wa bakabaka mbateeka mikono gyo mukama nkusaba obanyweze mu kkubo lino ery'obulokozi nkusaba obazzeemu obulamu mukama naffe abaalokoka edda tuzzeemu obulamu taata twetolooza ekisa kyo katonda affe
omwoyo omukama lekafuge munda muffe aleto obulamu aleto obujulizi aleto okuzuukira mulinnya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu era mukama nkwebaza olw'abakazi n'abasajja bonna abali ku peji kuno ababadde basaba ababadde balina ebibuuzo ebingi abadde beebuuza nti ne kino kiyinza okuddamu okuzuukira n'abaana bange asobola okuddamu n'azaala nyinza okuddamu n'eziramu n'ensuubula nyinza okuddamu n'eziramu n'enfuna promotion nsobola okufuna omulimu nsobola okukola Katonda omwesigwa mukama nkusaba ovireyo abaana bo ab'obuwala ab'obulenzi bavireyo kabaka w'abakabaka mulinnya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu nkusaba golokoke taata okole ebyekisa kabaka w'abakabaka obeeko omukazi gw'ozuukiza obeeko omusajja gw'ozuukiza ngawe wazuukiza Lazaalo mukama wamusanga bamuziise wamusanga bamutaddeko ejjinja wamusanga bamusibye Bible egambye nti baali bamusibye ebigere n'emikono n'omutwe nga bamusibye ne bamuteekako ejjinja Bible egamba mukama kitange taata ti Yesu n'oyogera nti bamuggyeko ejjinja ejjinja ne livaako n'omuyita n'omugamba Lazaalo vaayo Lazaalo n'avaayo n'obagamba mumusumulule kabaka w'abakabaka taata Lazaalo n'asumululwa mukama wabeerewo omukazi gw'olagira okusumululwa wabeerewo omusajja gw'olagira okusumululwa ekyali kyamutuulako ekiriŋŋanga ejjinja ekibadde kizitowa ekisiraani ekikoligo ekibadde kyamutuulako tukiragira okufa tukiragira okwokebwa mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ekyamutuulako ekimuzza emabega ekyamutuulako ekimulemesa okuzaala ekyatuula ku nabaana we ekyatuula mu makubo ge ekyatuula mu kusuubula kwe ekyatuula mu nfuna ye ekitudde ku relationship ye kyonna tukiragira okufa tukiragira okwokebwa mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mukama kabaka w'abakabaka golola omukono gwo taata mukama kabaka w'abakabaka golola omukono gwo ssebo obeeko omukazi gw'otaasa obeeko omusajja gw'otaasa obeeko omukazi gw'osumulula musumulule taata waffe enjegere ziyike ezaasibwa enjegere zaamusibwa ku bigere ezaasibwa emikono ezaasibwa amaaso go mukazi gwe ezaasibwa amaaso go musajja gwe n'oba nga tolengera future nga tolengera mukisa tolaba mukisa tolina ky'olaba ekyo ekyakukwata ekyakusiba tukiragira kife mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ebyakwata omukisa gwo ebyakwetoloola ebikuletera endwadde ebyakuletera endwadde ekyayingira musaayi gwo ekyakwata omusaayi gwo ekikubonyaabonya ekikutulugunya ebisula bikutuga tubiragira bife mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu amabanja omuzimu gw'amabanja tugulagira gwokebwa omuliro tugulagira guzikirire tugulagira gwokebwa omuliro mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ebikulemesa okufumbirwa ebikulemesa okunyweza relationship ebitali relationship zo tubiragira bife mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ekyakunywereza mu bwavu ekyakukwata nekikusibira mu bwavu ekyasibira mikisa jo ekisibira mikisa jo tukiragira kife tukiragira kife tukiragira kife mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu na buli nteekateeka yonna enteekateeka yonna emyoyo gyonna egikutambulirako emyoyo gyonna egikulondoola emyoyo gyo emisango egikulondoola emizimu egy'abafe egyaffe edda by'osuloloota byonna tubiragira bife tubikumako omuliro tubikumako omuliro tukowola omuliro tubikumako omuliro mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ebisiraanisiraani ebikoliko byonna byonna emyoyo emibi egyo egikutomentinga egyo egikutuga tubiragira bife mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ebyakuziika ebyakuziikira mu mabanja ebyakuziikira mu bwavu ebyakuziikira mu bugumba ebyakuziikira mu bisiraani tubiragira bife ekyoyo ky'okufiirizibwa ekyokufiirizibwa ekyokugobebwa ku mulimu buli mulimu gw'ofuna ne bakugoba bakuwadde dda ne warning letter kuogwa omulimu omupya ekyo tukiragira kife omuzimu ogw'obutasasulwa n'okola naye nga tebakusasula Katonda omulamu akubangire sente zo Katonda omulamu akubangire sente zo ogw'omuzimu ogw'obutasasulwa tugulagira gufe
mulinye Yesu Kristo mwana akatonda omulamu ekyo okolera obwerere okola naye nga tebakusiima okola naye nga tebakusasula omuzimu ogwo tugulagira gufe mulinye Yesu Kristo mwana akatonda omulamu ekyakumisa empapula obadde n'empapula ziwetaaga naye nga baazikumma waliwo ekyazikwata ekyo tukiragira kikutuke empapula ozifune oba badde yagala zaabu zaabutuuze oba badde yagala green card empapula zonna zonna oba badde yagala contract kusaininga contract katonda akikolere mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu akikolere mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu amanyi ge agazukiza gadde mugazukiza emikisa jo amanyi ga mukama afa agamuzukiza okuva mu ntaana amanyi ga mukama afa agazukiza Lazaro okuva mu ntaana gakuzukize mukazi gwe gakuzukize musajja gwe gabeeko omukisa gwe guzigwe gazukiza gabeeko enzigize gaggula mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu katonda omwesi gwaleeta obujulizi katonda omwesi gwakuviireyo katonda omwesi gwakutemere kuba atali kubo akulaga amaanyi ge akulaga ekitiibwa kye akulaga omukono gwe emirimu gya katonda girabikire ku gwe mukazi gwe emirimu gya katonda girabikire ku gwe musajja gwe muwala gwe mulenzi gwe emirimu gya katonda abantu ababadde bakweteredde bye batasuubira bye batalowooza katonda byabakolera era ayimusa erinnya lye weebale Yesu omulungi weebale taata waffe ekitiibwa n'ettendo be nabikuddire mu linnya Yesu Kristo mwana katonda omulamu tusabye amiina ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa ayi katonda n'okusekimu okwomwoyo omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo amen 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 mukama mulungi mukama mwesigwa asigale nga afuga asigale nga yeegulumiza era asigale nga ateme kuba atali kuba yatongera okwola omusaayi gwa Yesu gutubikeko gutwetolole gwetolole famire zaffe gwetolole abaana baffe gwetolole emirimu gyaffe era omwoyo wa mukama abeeko byazuukiza mu bulamu bwaffe mu linnya lya Yesu Kristo nsabye amen. Mukama akumpeera omukisa era akunjagalire ab'emikwano mbaagala nnyo nsigadde bampita Pastor Teddy Nalusu wa Bugingo nga vira Word of Salvation Ministries International mbaagala nnyo naye Yesu yasinga otwagala we tuba tuguddewo tugenda kusiba nga tusangibwa mu Kubati Valley atujja babuulira enteekateeka nga zonna bwe zinaabeera mukama banjagalire naye tujja kubeeranga ne lunch hours zo zibeerawo okuva ku saawa 6 paka saawa 8 Sunday service ebeerawo okuva ku saawa 3 paka saawa 7 kitundu then ne tubeera ne night prayer ebeerayo emu yokka mu mwezi Friday sooka mu mwezi ye night prayer yaffe mukama abanjagalire era abansanyusize njagala obbaagaliza Sunday nungi ne wiiki empya ey'omukisa mukama abanjagalire era abankuumire mu linnya lya Yesu Kristo nsabye amen bye.